Mbeera awo naye ntuuyana. Nsobola okutuuyana nentuuyana nga liita 10 amazzi, nga olaba empale ye eno yonna n'essaati nebitoba. Twena zena nentuba nentuuka ekiseera nga tusobola okuba wano nga watuli wano tunyumya, oli ne banno nolyoka otuuyana neweesangula entuuyo nokolaki. Beera ne bakebera buli kimu, bakebera siriimu. Siriimu ng'oli fine? Fine, pressure nga sigirina. Ne bakebera ensigo nga ndi okay, si ensigo namu. Ne bakebera sukaali nga fine. Musanga doctor nangamba, "Kibumba kyo kirwadde, naye twazudde ng'olina obutwa bwe bukitawaanya, baakuwa obutwa." Adam. Basebo ne bannyabo, obulamu ofanga tofunye kigambo nti ogenda kufa, kuba obutwa butegeeza kufa, ekibumba kitegeeza ogenda suffering obulamu. Flashback, ngamba waawe nsobola okuliira obutwa nga naawe wenkunyumizaawo, olaba eddala nga ki nga weewo mabega awo nafuna omukyala. Waliwo omukyala yankubira essimu. Omukyala oyo sigamba nti yeyampa obutwa, naye obwongo Just memories bwe zikugamba. Oteeberezaamu. Mukyala yankubira essimu nanga alavudde Boston mu America, muwagizi wange nnyo. "Banange, wayimba oluyimba nansudiya oluyimba laba SJ, naye bannange sikulabangako okuva wayimba oluyimba olwo. Kati gigenda mu myaka 7 mbadde sifunanga mpapula kukomawo, naye nakomyewo nembuuza brother wange nemkwagale bampa enamba yo. Bane njagala kulaba nange, webale kubeera mu struggle. Ffe tubeera eyo nga tubeesiimisamu, musobola okutuyamba otulwanirira." Oli awo omukyala Munyarwanda, muwanvu, mukulu. Aba, "Naye njagala kukulaba ddamu, jangu tusinkane tulyera." Kidde nga atusanga ku mmeeza ali mu kulya pizza. Ali alidde pizza, nga pizza agiriddeko piece nga bbiri, nga wasigaddewo pieces nga ssatu. Nangamba, "Kuwe ku pizza, lya ku pizza yini ewooma." Nemugaa, "Siri fan wa pizza." Era nga ddala kituufu, nze pizza Toli fan. Fan. Nemugamba, "Ekikulu zigeza." Namba, "Ebintu byammwe ebyo ebyabazungu bigejja." Nanga, "Naye kantumye juice." Ntumya juice wange nenywa, netubeerawo nga tunyumya. Naye luvannyuma nyo nangamba ate pizza nga basigaddewo piece ssatu. Nangamba, "Lyako." Nambuuza, "Olina omukyala n'abaana?" Ko nze, "Yenina abakyala n'abaana." Nanga, "Naye mbadde njagala olye ku pizza eno, otwalireko abaana bange." Abaana bange nga bayite ababe, "Baana bange ne mukyala wo, omutwalire balye n'abaana, lyako." Ankwata pizza nga muntu ayogera ku famire eyo nga muwaye kabakantu. Kanje. Ye mbatwalire. Nkwata pizza piece nga njirya nga tunyumya. Eno wendya piece wenzijukirira okundeetera okulowooza nti omukazi oyo wabanga ddala siga nti yampa, naye nga kiri okusinguziira omwana we omuto yayagala akwate pizza piece nga zisigaddewo bbiri, emu akwateko pizza. N'amugaana. Amukuba omukono nakusika namuzza neeno. Oh my God. Nagamba, "Tolya, walidde edda, oyagala olubuto olujja kuluma." Abantu bonna lulimu Oluswayiri, Olunyankole n'Oluganda. Olwo lutuuka kwa barabara ne luba lw'amaanyi nnyo mu ggwanga wano, abantu ne balwagala nnyo. Era nga badda mututambula badde munabyabufuzi, sigamba nti badde bamuwa ssente, naye kiri kyava ku ntobo ya mutima gwe. Nze so oli muganda wange, mukwano gwange, gamba abadde bingi tayinza okugamba. Ensi egenda musuubwa. Naawe of course obadde okimanyi amaanyi ge mu byobufuzi, abadde w'amaanyi ne muffe ng'abayimbi, abadde ki, abadde w'amaanyi. Nteekateeka kati agenze bamukoleko mu home, funeral home, then after sawa 9 bamutwale ku national Management omwana oyo abadde mukwano gwange to the extent nti ayina ne we yafuna poloti nangamba, "Muganda wange, estate eno twalize netugendawo naawe n'ogulawo." Amawulire mbadde olwaleero mbadde nyina show side z'emubende gyebankubiridde, bankubidde envaayo. Infact mbadde ntuuse katundu bakayita Busaalira, bankubira ne baŋŋamba olwana afudde. Kati ekisinza okunyiiza, ate nga mbadde nayogedde naye nga mugamba nti, "Ah, nkomawo nkya, naye bwe nkomawo enkya ngenda kutuukiraawo tukole ki?" Bambi taninze, tasobodde kufuna bugumiikiriza bunni sembyeyo okwogera naye. Ey'olunaku lw'eggulo, bambi mukyala we oyo gwe mulaba yeyakutte n'essimu yange yasembyeyo, naŋŋamba, namugamba, "Ani akubye?" Aa, tekuli linnya. Ne mugamba, "Mubajje." Naye waliriza namugamba, "Oyo mumpe njogere naye." Netwogera. Kati bwe twogedde, naŋŋamba, "Muganda wange, nfunyemu omusujja wano gw'ekitengo, nfunye omusujja n'ekitengo, naye ndi wano waka we banteereddeko eccupa." Kati mukutawanyizibwamu nenemesebwa omukubira ekawungeezi. Simukubidde ekawungeezi, nzizeemu kufuna simu ku ssaawa 10 nga baŋŋamba nti Mulwana afudde. Badde ndi mu mmotoka, banvuga tukomawo Kampala, ne baŋŋamba Mulwana afudde. Awo wenyini wenkomye okute. Kenkya essaawa zijja kuba 10, era agenda kusuula ku theatre. Kaakati tumutwala Mulago, tumuteeketeeke ng'obusiraamu bwe buba, gye tujja okuva ssaawa 10, tumutwale ku National.